Vani kulikayo. Vuddeyo. Gyebaleko. Gyebale. Kale naawe gyebaleko. Ntambudde mwana naye gye ntambudde yonna ntambulidde bwereere sifunyeeyo yadde 100. Kiki ate nga ate wagenze oŋŋamba nti kashuwa odda nayo kasente. Nagenze nga nina buddiru bwange bwe nnina okufunamu ssente naye sifunye yadde 100 wondabira wano ndi mwavu. Kati landiroodi ye tugenda mumukola tutya kuba ennaku zo zidduka. Landiroodi ajja tulindamu lwa nsonga. Landiroodi tetumusasula lwaleero wakyabulayo ennaku deeti y'okugwako gye tulina omuweeramu ssente. Agira agumamu. Vani twasigala babiri naye nti tumuyiriba babiri ffekka tomundekera obwomu. Naawe obimanyi. Naye ennaku tezinnaggwayo kanjira njiriba mpola mpola. Tagenda tubanja mu zino nnaku. Naye omanyi kyenteesa nfuniraayo 500 kati. Kubanga olaba eno essimu yange neetaagako data airtime okimanyi bulungi ssente ze zikola ssente. Bwe nnaaba nninako airtime nja kukubira ku bantu bange omanyi mbeera n'ebiddiirudiiru. Nfune ku ssente tusobole omuwa amangu. Vani, ssente eziriwo ntono teziwera na za landiroodi ate nkwateko nkuweeko 500. Gwe simanyi ne ddi lw'ogenda kuguza. Fayini ssente ze zikola ssente ne sikaabule nga ne kunoonya ssente za landiroodi nga ate nzijjawo ziriwo. Gwejjako 500 kati 500 naawe ssente nnyingi. Sisobola. Naye naawe leka obwo bubanga butaagaliza. Nze omanyi mbeera n'emitego gya ssente onneeraliikirira. Ssente eziriwo ntono sigenda kuwaako 500 mpozi ng'onoonya bikuyombya. Pulisira tokalubya mbeera. Mukyala Rosette. Ohaji musawo. Mbeera ki? Omusujja gunnuma. Musawo ogwoze. Obadde osuubira ani okujja? Badde njagala musawo Beni abajja. Gwe tokimanyi ku bbanga lye wamala wano nti Beni essaawa zino aba yannyuse. Aba yannyuse. Musawo Beni ajja kunzijanjaba gwe njagala. Nasuze bubi. Nasuze omusujja gunnuma nzenna. Nayiikiddwa ebbugumu ne mpulira empewo nga nkankana nga nfunye omusujja gw'ekitengo. Kakati nabadde neebase ne ndoota ebirooto ebibi emirundi ng'esatu. Kati nga ndoota ebiwuka bino nga mbiraba ate nga bagamba nti nebyo ebiwuka biba bibika. Nentya ne ŋŋamba ngenda kufa, kugamba kangende mu ddwaliro. Omusawo Beni ankebere. Kituufu. Naye omusujja gunnumanya ate gwa kitengo. Kasikuna nankwata nsikondoka negenza okulya nga mpulira bubi ng'omusujja gwokerera nze nga nkankana. Okay, Beni ye taliiwo essaawa zino. Yannyuse dda. Musawo ngenda kukola nti. Kati tugende bakebere tulabe eky'okujjanjaba. Njagala musawo Beni yaba nkebera kubanga yamanye ebyange. Naye mukyala Rosette tongamba nti oyagala bya bwereere. Si bya bwereere musawo Beni yamanyi bwe ku bya ssente ebikwatagana ne ssente kuba yamanyi taata wange. Njagala. Okay, kati anti musawo Beni taliiwo. Kati gwe nga gwe omuntu nga kale nga si za landiroodi tolinaawo yadde n'ekikubi. Za landiroodi ziganya oweera mbe n'ezaali zaavu. Naye bannange ndabye obeera n'omuntu nga ggwe. Naye nga tondaba oyoza oyozaako zizo kiki ezange ziriwo? Okitutte bubi bino tebyabadde nti simanya ndi mu kukola bulungi bwa nsi nyambe buli omu. Obugatto nsiimuulako buno bwokka nina gye ndaga. Bulungi bwa nsi ky'ogamba nange bwe njoza ne nkwata n'ezizo ne nzooza mba nkola bulungi bwa nsi. Oli oba weetumye kwoza nga gwe mulimo gw'oliko naye kati nsiimuulako busiimuuzi. Osiimuula ki nga naziri ziziri zisimbye wali layini? Ziri sigenda zooza. Tokitwala bubi omanyi ggwe n'okuyombako kati onoonya w'oyombera. Leero siri mu muudu ziyomba. Okitegeera ebintu nze we mba nkola nkola nga mmanyi tuliwo babiri naye ggwe okolako kikyo wekka. Eni oba nnyimye obusente bwo sirina buzibu. Naye kanzinoonye nange nja kulagako. Gw'onoonya w'oyombera Vani nkumanyi naye zo ssente. Badde nnina kye neerabidde Pulisira. Kiki ate era ssente endala? Bino si bya ssente. Ate ki? Muno mwe ntambulira nsanze kakwano kange kano ka Shiba. Shiba? Shiba ono mukwano gwange gwe wagoba wano. Buno bwe wagamba tebudda. Buno bwali bunninyira amanda mu mulyango nga bugoonoona. Obwo nsanzeeko akamu kasanze mu kkubo konna konna ng'omusana gukookezza n'okulaba tekakyalaba mbu kava mu ddwaliro okwekebeza bulwadde bwa siriimu. Kwekebeza siriimu? Iye, era nange neewuunyiza obuvumu kabuggyeewo obwo. Kitegeeza ddeeka onodda nga waali. Musawo, kati nga bw'ondaba nfaanana bwe nti. Nyinza okukwata ekkubo nzire ewaka ate nga nasuze bubi. Ate oba oyagala bbeeyi? Ii musawo, oba ompa ekitanda anansangawo. Oba kati sisobola nakutambula. Newulira bubi. Mpulira n'empewo. Kati mba mpulira njagala kwebikka. Mukyala Rosette. Wangi. Njogera ogusembayo. You either go back home. Ogambye ki musawo? Nti osobola okudda eka oba ogende ku reception osasule ssente ojje nkukoleko. Gwe oba onkolako? Musawo nkubuulire. Sisobola na kutambulagana amagulu gannuma. Tekaliimu maanyi. Nze nkubuulidde ekyokukola. Naye kati nkoze ntya? Siigwe musawo naye bw'atyo bw'agambye. Tebampadde wadde ekitanda baŋŋambye ntambule butambuzi. Bannayina amagulu tegasobola ntuusa okufiira mu kkubo. Nja kubayiiya. Embeera ekubye nnyo ewaka. Kati nkomyewo feesi yakubiri kati. Nkomyewo. Sijja kufiira eyo. Nja kubayiiya kati nja kubeera wano ku kitanda. Okwekebeza siriimu si kibi. Kirungi okumanya obulamu bwe buyimiridde n'otambula ng'omanyi bwe kiri nti oba neetaagisa omumira eddagala oba tekyetaagisa. Naye alabika ayenda baaba olaba agenze ku musaayi. Naye Pulisira sooka oleke. Ku gino emyaka emito ng'ogenda kukola ki mu ddwaliro eyo omusawo mugamba otya nti bakkebere? Ng'olwo ogenda mu ddwaliro ogamba omusawo nzize kunkebera? Nga kiki ennyo ky'ofa? Olwo bw'omanya nti oli mulwadde. Okubira ab'ekika ky'ewammwe nti mwerule ebijja bandeeta. Kiki oli ebibyo by'okozeekozeewo bimalewo? Kubanga omusawo wakakutemera nti olina siriimu saawa eno oba okimanyi ekiddako. Nedda, otandike bukyali okumira eddagala ly'obulamu butambule. Kale bw'oba oyagala naawe genda omwegatteko mwekebeze naye nze sisobola kwekebeza. Nze nsobolera ddala sikirina mbuzibu vano. Igwe okuva wano ogende weekebeze. Ye nsobola. Nze ondaba wano. Sisobola yadde kukwata kubo genda mu ddwaliro nti neekebeza era siwagira na muntu yenna gwe genda kwekebeza era mutenze obusiru. Ate nkulabye naawe olina endowooza ey'ekyana ekito. Kati nga weekebezaako ki? Nze muwagira okwekebeza nze nange era kirungi okwekebeza n'ogenda n'omanya bw'oyimiridde. Kale naawe genda weekebeze. Era nze nsobola kuba sinnafuna budde naye nga nsobola ogenda ne neekebeza. Ayi gwe Pulisira gwe mmanyi noonya ne be weekalizaamu tosobola yadde ogenda mu ddwaliro mbu bakebera gwe nga bwe nkulaba. Gwe otyayo naye ffe tusobolera ddala okwekebeza. Tosobola tolina na bw'okinkakasa. Akasatiro basatira.